Open Media. Okujjako nga baagala tufuuke babbi saatini tweyawulemu ero sebere y'ababbi tubaye tuze kulonda kyeyamaani naye batulemesezza buli ku disitulikiti we tukubira amasimu batugamba ekintu kimu mbu waliwo gwe mwalonda baleete obutambi obulaga nti twalonda. Tetulina kyeyamaani tuzze kulonda tetwalonda kwolwo ne batugamba tuddamu okulonda ennaku z'omwezi nga lumu lwe lwaleero kakowekowe zoni temuli bantu kati ekiri wano we mulonde tewali golaba n'abatulondesa tebazze awalala balonze naye ffe tetuzzeemu waliwo yagamba yagende ku disitulikiti mbu bamulonda ani yamulonda ani yamubala alete obutambi erangirira yekka teri yamulonda erina kubeerawo nasawo tetulina kyeyamaani twekubira omulanga buli zooni yonna erina kubeera kyama lwaki balonda ba zooni z'endala ne baleka kakoko ezooni okulonda kubanga saalonda olwakavuyo akaaliwo wano kali kati akavuyo kaali wano baliko amasasi nga batubuzabuza nze nenziruka nga sisobola kulonda era tetulondanga ne bagamba mbuno abaddeko yabasigalako atiyanga ate okulonda wekuli tulina okulonda kakowekowezo tebirina kyamaani tetulina kyeyamaani tuli awo tuli bwe tutyo tulinga be baleseewo obulesi kyalo kiki kakowekowe zooni kolooto lwaki temwalonda ekyatulemesa gaali masasi abasirikale bajja ne bakuba amasasi bwe bakuba amasasi netulibaka bwe bakuba amasasi ne tudduka ne tukola ki era baatugamba nti waliwo yeetwala ku disitulikiti ne yeewaayo n'agamba nti ye bamukola ki baamulonda aleete obutambi obulaga nti twamulonda nti waliwo ne paledi ezamuliko abuleete twalonda. Nze namulonda Elizabeth omutawaana oguliwo tetwalonda era waliwo abakyala abatulemesa waliwo abaami abatulemesa okulonda najjita n'olyo eyali kyeyamaani bonna ne batulemesa ne batulemesa okulonda kati awo tetulina kyeyamaani era owakakowekowe zooni tetulina kyeyamaani twagala tuddemu tulonde tumanye omufuzi yaani kati ffe abakadde tunaatwalangawo omusango mpagira embeera etali nnungi kyabani waffe tulonde obukulembeze obulungi obutali mu kwefuusa nga twagamba nga lumu nga tulonda tuli ku birala ate bakyamani bonna babuze n'abalondesa babuze tukooye Mafabi Julius tuze webukolooto mu zooni gye bayita akakowekowe zooni twafuna okutaataaganyizibwa mu kulonda okwali kutegekeddwa erosi zonna wanzo ndi omu ku batuuze bawano eno eyasinga okuleetera ddala akacyankalano okulonda ate fast baali bamuyita najjita y'omu ku kakiiko akabaddeko eyaddako omulala baali bamuyita Kayemba Emmanuel eyali kyamaani w'ekyalo kino eno obuyinza n'abuvaako n'abukwasa eyali defense we twakazaako erinnya gwe bayita Kanyama eyali defense w'ekyalo kino eno obuyinza gwe yabukwasa then bwe twafunamu obutakkaanya akalulu ne bakacyankalanya amasasi ne gavuga mu bbanga eyaliwo nga RDC mukadde ako n'akwata abalondesa n'abateeka mu motoka ye ne babatwala okulonda tetwalonda ku lunaku olwo then twali tuli ku radio ku mikutu egyenjawulo ku TV mwami Simon Byabakama n'agamba ebyalo ebyataataaganyizibwa ebitalonda birina okuddamu okulonda nga lumu ogw'omunaana lwe lunaku olwaleero olw'omukaaga tuzze mu bungi nga mutulaba oba nga mutulabye tuzze kulonda tewali balondesa tebazze tusaba mwami Byabakama mwami Baramu
Kyemanyi na buli gwe kikwatako yena ajja tuyambe. Tetwagala kyalo kakoowe kufuuka kyewaggula tubeere nga tetulina mukulembeze ng'omuntu ne bwazza omusango. They told us we were supposed to elect on August on 1st. That's what they told us, really. And what is the situation now? The situation, what we are trying to talk about is supposed to be done, is supposed to be put into what? Consideration. Because yes, each and every zone is supposed to have what we call the chairman. Do you have one? Do you have one here? Pardon? Do you have one here? We don't have me. I don't know anyone. Me, I know the one whom I'm going to elect. That's what I know, really. And they are not supposed to be very myopic and very cantankerous.